Atuli ku lifestyle wonyo kwa mtu goberera abaganda bagambe ekubo omuna kutecha olugero lwava kuki mulimbulira mekubo omuna kutecha bali bali kuchinkuba nti bekuba ngoli muna kutecha chichi bali bategeza cho abaganda bakola nengero zino bali bali nachi bali badereva ingako lwati ndalikide no olugero nyongero babu zako muli mutya olugero osinzira we balakadde ko wayagamba chi mkwano gwange nalongo bridals we bali kutunda bintu bya bachala ebikuwatagana no kwambala bride was Rose Constructions kuziro musanvu munana munana kirana munya nsanvu mu kyenda mutano yekola kubya kuzimba banonye ko ba booking ekizimbe kya good day ekya hotel ekya good day ku Ntebe Road ekitubulu kigambibwa kubira ekizimbe kya sudiru yes kigambibwa ku kizimbe kya sudiru ekya good day kirumi abantu bali musanvu kya good day nga bakizimba kizimbe kino kiri awa ekitubulu kusese beach awo kigambe kubera kizimbe kya Sudiru kino kiba kyegasse ku kizimbe kye ku hoteli yeri gitwayogerako Serene Golf mujimanye yeri ekigo yabuna amazi jukira yabuna yona amazi nabagamba water levels mu nyanja zeyongera kati buli cheese eyazimba ku rubalama amazi gamusalako ono ekizimbe kiranya amazi of course wali ku beach wenyini at the same time ne kiri China eri ku Serena Serene kigo bagita Serene Golf kigo eyo yo wabu nayo namazi era twala banga mazi gasaze ko rujja kati mubanga last ya week emune kitundu ade kizimbe kirala kubimu kubyazi a multi billion building yesobodo kubanga egwa mezo saint empty vinyo buumbi na buumbi bwe buli yao bwa bafiridwa omukuru ono Sudiru Rupaleria ogano bano okola loso oganda ko zero sinti ya meka mitwalo 10 uyo musati akudi kizimbe kya buumbi kiguddemu wansi you know nga yakamana okufira kiri kibunye kyonna amazi mubanga lya wiki emu ali yao omanyi tekitegeeza ekyo mugana wange so bambi kibi nnyo ekyo mukaga wa Fesudiru okubanga munnango oli kagero kabaganda akagamba nti ekuba omunaku techa tuli mu lockdown business zimiridde zitambula bulungi bizimbe bitandise okubanga bigwa kati awo kiba kyennyamiza nnyo twatu nokusabira osigale nga munnanga akasente olina kuba osajja bano gibaku mukuba n'akasente ate bantu bangi babafuna because omusango ono omunga ina bakozi nga 15 bakozesa kati abakozi 15 bwogoberera chain nga bwegenda ogane wesanga abantu mitwalo nge 3 kwena bwe bali because of Sudiru indirectly and directly sene zitandikira kuye nezigenda kubakola mu companies ze neziva kubakola mu companies ze nezigenda kubalabirira neziva kubalabirira nezigenda ku services it's a chain olaba Sudiru nga yaino obumbi nenga obumbi obulibwa kabantu mitwalo ena abalala nga yabufunamu so wa figure kizimbe nga kino of course kiba kiche ne indirectly nga muna Uganda nawe kikosa ng'omuntu ne wankubade kiba tekiche kizimbe naye kikukosa because olusi kiba kitomanya kiba kigenda beerawo abadde bakolerawo bonnaabo abaalumiziddwa emirimu gye bagiba gifudde kizimbe kizo nga kibaddeko abakozi nga 10 bakizimba oba 15 kati munnange kiba kyayiseemu bingi babifudde awo owa hardware abadde supplying ebyuma abadde agenda okukola aluminiumu abadino abafumba okachai abalisa abakozi there are many people who become affected singa ekizimbe nga kino ky'omugagga ngono kifuna obuzibu so tokitunuulira liso lya kyamuli nakumusekerera ndi ate munanga alyo sini kigwa muno owo ino musaasiranga omusajja because utunuulira other factors is very affected due to the fail of this building so kibi nnyo omugagga waffe munaye Sudiru okufiirwa ekizimbe kyo naffe tukunakuwaliddeko bambi just mwiki emyoka kiri kyayikamu amazzi kyonna mwakiraba nechino chikoze echi chigudde muso te sima ole marunji yale nakatono tukusasideko gwe nasoro mtu kulira musindikire obaka ne umutira ku comment ya Facebook ajabuso babambi amanyeti banayoga na muliwo munaye.